kolo obusungu obungi. Of course, we talk about Kusawa weno, ngabulengera. Kankulage screen yonna bulungi. Amaje ngabo galengera police n'ebitongole naba military ngabo balengera ba ready top basaze ko Nssambya hospital we talk about Kusawa weno. In a video eri latest. Basaze ko oba baagala kakasa daladala bamuse ngabo bade baagala balengere. Dwali rubali sazeko. Mwanyi Nssambya ndoza mwanyi ubulonji. Babu. Babu. Bali sazeko. Kugambi saa wazino. Babu. Dwali rubali sazeko kusaa weno. Kugambi presidenti. Uruvude. Of course, for those who do not understand Luganda, what I'm trying to explain to whoever is watching this live video, currently the UPDF, that is the Uganda People's Defense Force officers, as you can witness live on this video, the police, the red top, that is the military, now they have surrounded off Nssambya Hospital, where Bobiwine is admitted and where he's being attended to by a team of doctors. That's where he was admitted, and currently it has been also surrounded. Of course, they are armed. Updates until the end of it all. Yeah.
Netandiko buku baby fana nyakusaja nikatukira ku kamera yange batinga kakala sikamu card red card nabade na jijemu ja nekangamba card eri waneka kamberi mabere jango jijemu anti mwamanyiro kuamba abakazi nekamala nekatambula nekavao afande twese je yakubye president esasa afande twese gane tunagenda mu court ngenda kulumiriza kubankulabye ko na maso ganga abiri ngo je yo piston okuba president. Bwete mbera bweri muganda wange avuddeko ku kamera olw'amaziga agamuyitamu uko olw'embeera embeera eriyo eriwo akaseera kano. Bwete mbera bweri mbera teomya nakabululu embeera si yasanyu embeera si yasanyu tuli wano live tuli lion live wano ku Nssambya hospital gwe muganda wange aliko akaseera kano. Tuli wano Nssambya president bamudusiza mu emergency unit akaseera kano gwe nga bwe nimukulengezaako akaseera kano nga tuli live tambu za video tuli Nssambya. Bwete mbeera bweri gwe muganda wange aliko akaseera kano. Bwete mbeera bweri akaseera kano president akyali mu ddwaliro munda nga sijja balima byampeddeko nze byampeddeko amaziga gakuyitamu. Tunuulidde president nga bamukuba, tunuulidde president nga lajana naye basajja mwe mukama jabasasula inshallah mukama jabasasula byonna mujja bikola. Tuli mu struggle fasiedi amaze okuba atuse ne fasiedi amaze okuba nga atuuka akaseera kano. First aid amaze okubanga atuuka first aid naye amaze okubanga atuuka akaseera kano. Bwekyembeera bweri mbeera y'amaziga olina ekyambadde musomesa ku kamera gwewena ali ku Map Media TV ali ku Womukisa TV ali ku Lujuliro TV wa mawulire ganaku gwewena osobola ogenda ku video osobola ogendako nononyako video gyentaddeyo nga president alajana gwewena ali ku Map Media TV ali ku Lujuliro TV ejeko gwe ali ku Lujuliro TV ali ku Map Media TV gwe na akaseera kano ali ku Lujuliro ali ku Womukisa TV ali ku Map Media TV embeera tewomya nakabululu nze amaziga agampitamu buli kadde ekyo waliwo DPC DPC omu eyali eweka wempe bamuyita ahebwa y'omu abadde bakomanda era nga amenya gatandisa okubanga bayo babadde bakomanda bangi tugenda kuba tubalaga buli kimu ekigenda maaso bangi bakomanda tugenda kuba tubaba